Mutsika, wabanga yokulwanagana kwa buli kaseera okwokya ebipiira mu kkubo poliisi okulwanagana bannakiseka yagasi yasombebwanga poliisi olw'entalo ezabeeranga mu kiseka market naye okuva katonda yali yawa obukulembeze obulungi obulabira ewalo wa Robert Tembo Kasolo mwana wa Tebi we afuuka lugero anti kiseka omukadde yamenyebwa abantu bakkiriza enkulaakulana ejje wa kiseka ne basenguka Roku yatandika omulimu gwayo gw'okubanga ezimba era kati abantu kye balabako kibawadde essuubi nti essaawa yonna badda mu kiseka yaabwe kubanga enzigi ziteereddwa ezimu zisiigidde ne langi buduuka omutandisa okuma bwakayakana bwe batyo ne fani bazitaddemu yeetaaze management ya Kiseka Market basabye ku kisimbe kya Kiseka Auto Center Plaza ku mwaliro ogusooka edduuka S11 yooye Kiseka mpya.